Atuma tuye omulamuzi eyavaayo ate n'awagira Bobi Wine mu kalulu akawedde era n'ateeka akazito ku owinyi dolo okumulemesa okuteekayo petition ye eraga nti omukulu Bobi Wine ono yali wankizo nnyo mu kuwangula akalulu akawedde kyaddaaki omukyalo ono justice kisaakye yavaayo nga bamutaddeko akazito nga bamutaddeko embeera n'omusala gwe nga bagukwa atiddeyo tebakyagala kumusasula olw'okubanga yasaidinga ne opposition. Omukyalo ono yagamba kambalekere ebintu byammwe kwe kusalawo awandiike ebbaluwa ng'esaba jeno Museveni ate mutu amukkirize omukyalo ono aresigninge ave ku bw'okubeera nti naye justice oba omulamuzi. So mu mbeera eyo jeno Museveni ate yasobodde okuddamu obubaka bwe naye omukulu Museveni yagambye tasobola kukkiriza mukyalo ono kuwummula olw'ensonga nti omukyalo ono akyalina emisango egikyagendera ddala mu maaso. Emisango gino misango ki? Gyegyo gye bagamba nti omukyalo ono ayina bye yayogera ku Chief Justice owenye eddolo. Ya fena tujjukira nti omulamuzi ono kisaakye yavaayo ye n'ateekawo embeera n'agamba nti ekituufu kiri nti baganye petition ye okubanga esomebwa eraga nti Bobi Wine mutuufu ensonga ze zonna ez'okubanga yawangula akalulu era yamulemesa yali owinye eddolo. So okuva olwo omukyalo ono baamuteekako akazito era n'atuuka n'abyetamwa kwe kusalawo abyesonyiwe naye ate n'okuvaayo okukola retirement. Abalamuzi bano babakkiriza okukola retirement ku myaka 7 naye ye abadde asazeewo retiring ku myaka 63 oluvannyuma lw'okulaba nga tewakyali lugendo olw'akazito ate ke bamutaddeko naye ate era tibwabula agaanye agamba omukyalo ono tukyamunoonyerezaako era kkooti ejja okusalawo. PROJOURN Media, nawe osobola okutuwa endowooza yo ku nsonga eno.